President Yoweri Museveni azaalambula ebitundu bya Kampala ebyenjawulo nga buli walaga aliko ettu lyabalekera. Ogwakasembayo yakyaddeko abasuubuzi n'abakolera mu butale ssaako n'abagoba ba takisi mu Kampala, era okutwaliza wamu Museveni yakola ebisuubizo bya ssente ezituuka mu 2000. Makindye oye! Kati abakulembeze b'NRM nga bakulembeddwamu ssentebe wa NRM mu Kampala Godfrey Nyakana ssaako ne Salim Uhuru nga ye ssentebe wa NRM mu disitulikiti ya Kampala Central nga bakitwa mu kibiina bakiikidde President Museveni ensingo okubabuusanga amaaso emirundi gy'azze akyala mu Kampala. Bw'akyala Kampala Central mbadde mmanyi nze emmundu ye emmenya esooka mu Kampala Central, nga nze ngenda mulaga ensonga ya Kampala Central tugitereeze tutya. Naye kyannaku nnyo, Pulezidenti yajja mu Kampala tamanyi, simbu tamanyi teyakozesa structure gye mbadde nsuubira gy'abadde alina okukozesa. Kubanga nze mu party mbeera nga namba 3-4 mu party ye NRM mu structure, naye nagenda kutuula e Nakasero, omukazi n'aŋŋamba, "Please wait a bit, you know the ministers are still sitting." So ebyo bintu ebyo byonna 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 bikosa ekibiina. Bano ate begattiddwako abakulembeze ba NRM okuva mu bitundu bya Kampala ebitali bimu, basinzidde ku kitebe kya NRM e Kyaddondo ne balaga obutali mativu ku bigenda mu maaso mu kibiina kyabwe. Tuli mu tenti, tugamba NRM weeri nnyo, NRM weeri nnyo ng'ebikutiya bigenda mu bantu abatatuwagira. Muzeeyi ali selfish, nkiddamu nga sikirumamu, nkiddamu nga sikirumamu nti ali selfish, atunulira akaluwa akake yekka, mwabalala taddamu balabako. Mufudde people power, people power, nemuleeta ebisawo. Kati naffe twambale bimyufu, mutuleetere sente. Era chairman, kino kikubuulira, ffe tulina ennaku ezi, ennaku ezi bwe waba tewaliwo kikoleddwa, pulezidenti andaba, mundaba, muli bakulembeze bange, mbawe ekitiibwa, ennaku 3 ffe tugenda kutwala kaadi ze ku State House. Era mu lukuŋŋaana luno bayisiza ekiteeso Pulezidenti Museveni okubasisinkana mu nnaku 3, era bw'atakikole bakwabulira ekibiina. Tekino, no, no, no. Wabula wabaluseewo akakyankalano oluvannyuma lwa Muhammad Kibedi Nsegumire, ono yeesimbawo okuba mmeeya wa Kampala Central mu kalulu akagaggwa, bw'awakanyiza ebisaliddwa olukiiko luno. Waki kwoli, waki kwoli, waki kuki kuki? No, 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 no. Structures mu ku district koli, ku district koli okola nga ani mu structures? Woli wakyamu. Woli wakyamu, bayise district. Kampala Central, oyogera ki? Oyogera ki gwe? Oyogera ki? Oli wano oze okukyaza. Aba district, ba chairman ba district si abaki. Museveni mumuyambe, temuvunaana, mumuyambe. Era wano wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu wakati wa Kibedi ssaako ne Salim Uhuru. It's okay. Why are you coming out? Why are you attacking me? I told you come. Why are you attacking me? Yes, I told you. Era olukuŋŋaana lukomye wano olwakacyankalana akabaddewo. Tali ku district ya Kampala Central, era newunyeza nnyo, era good information gyetufunye, bamutuma butumi okutabula lukiiko. Kibedi anoonya kkubo limutuusa wa pulezidenti, kubanga alaba wano ekkubo erigenda okumutuusa wa Museveni taliraba. Kati kirindiriddwa okulaba obanga ennaku 3 bano zibataddewo we zinaggwirako nga Pulezidenti Museveni abasisinkanye oba bo okwabulira ekibiina gwe basuubizza. Ivan Kimu Kigozi, NTV akawungezi.